Amaula katambula gala ganti Bebe Cool, Bebe Banton, Gagamel Boss ali admitted mudua liro, mulwade, na isi mulwade nyo, just yafunyemu omusujia naso nibasobola kubanga bamutwala muddwaliro asobola kubanga afuna obujanjabi. Oye Bebe Banton tumusabire, yomu kubasajja baffe abamanyi mu music industry, yomu kubasajja abagezaako kulaba nti bakola ekisoboka kulaba nti batwala music industry yaffe mu maaso. So Bebe Cool tumusabire asobola kubanga asuka bulungi natera tuddemu tutambuze endongo. Musajja ono yagambye nti Bebe Cool list agenda kujikyusa ajifule Bebe Cool Awards. Iragama nti awards ze zigendo kusinga mu East Central Africa. Iragama nti ye omuyimbi baba muwadde award ye abagenda muwerako ne sente. Sizino awards ze baba wa ngatebaswa nakuwerako wadde omutwalo gwe sente eza Uganda. Ye Bebe Cool agama nti awards ze zigenda kubera eza kabi mu Africa. Iragama nti ye omuyimbi okuwangula award ye abagenda muwerako sente. Wabula Bebe Cool list y'omwaka guno abasajja bagitopinze yabadde Palaso ne Eddie Kenzo. Agamba nti abasajja bibasobodde okuba endongo eyakabi guno mwaka ogwedde ogwa 2021. The Buzz UG tukyaliko tovaako. Mwena amaze kusubscribinga mwebale nnyo namwe abatana bakusubscribinga era ngenda kubajukiza nti musubscribinge munyigene kukadde ka notification musobole kwanga mfuna updates zonna. The Buzz UG amanya MC Morio tovaako tukyaliwo.